andike ku Fazili Mayanja. Fazili Mayanja yali omu one of the analysts mu NRM nga asinga obugezi baamukwatira entebe ku airport. Omanya yamujjayo. Muhammad Nsereko yajjayo. Buli Muhammad Nsereko bw'abadde ajja akola ekintu ng'akola credit, wallahi abasajja abo tebawa credit bantu. Ne bakwatira ku andamaniddako. Bannayuganda bangi abeefula mu bankyukakyuka naye nga bavaayo boogera ebiboozi ebitanyuma mu bantu. Omuntu w'otuukira okugamba nti bannakibiina kya NUP baveeyo basiimeko kuba NRM kubanga bakoze omulimu gw'amaanyi okuyambangako bannaabwe aba NUP okulaba nti babanunula mu makomera gye baba basibiddwa. Waliwo abajja bagamba nti NUP tesiimye Muhammad Nsereko wabula emusasuddemu bivumo ng'ate Muhammad Nsereko abeereddewo nnyo abaana ba NUP okubayamba okubajjanga mu makomera. Ne twebuuza nti abaana ba NUP bajja mu makomera baba bakoze musango ki ogwo kuba gubasibisizza. Ye Muhammad Nsereko ye ng'anunula abaana ba NUP n'abajja mu makomera. Bolivia Lutaya, Bamachete Yasini, Baseguja Ahmed bamaze emyaka egiwera ddala mu makomera kati bali myaka esatu. Bo lwaki tagenda n'abayimirira ne babata? Bw'abanga yeeyama okukoleeza ba NUP asookere ku bannaffe abo abali mu makomera bamazeeyo emyaka nga tebafunanga bwenkanya. N'ekirala agambe mukama awa abasiba kubanga Bobi Wine talina kukomera nali mu ggwanga Uganda era tasibisanga ku mwana n'omu. Kati aveeyo agambye mukama awa abasiba nti musajja toddamu kusiba baana ba NUP baleke beetayize mu ggwanga lyabwe. Awo naffe tujja kuwulira nti ekintu ekyo kitukolera amakulu bw'aba asobodde okutwogererewa mukama awe abadde atusiba. Bw'aba amugambye alekeraawo okutusiba kitegeeza naffe awo tujja kuappreciating omulimu gw'abaakoze. N'ekyo tugamba nti awolereza abo be bakutte ku kisaawe ne batabasiba. Kyokka NUP baganya omusiima okumwebaza. Twebaza bwaki ng'ate be batusiba bennyini be bali mu gavumenti? Bwe bakusiba ye n'avaayo ate n'akuwolereza yennyini abadde akusibye, tuba tulina mwebaza? Bw'aba nga wakoze musango nga gulabikako, kituufu tuveeyo tumwebaze kubanga tukkiriza nti omuntu waffe ekituufu adde akoze omusango. Naye tebalina misango mirambula okufuje babateekako nti bakoze musango bwe guti na bwe guti. Wabula bano okuvaayo okugagamba bugambye nti nno boogera ku social media basaasaanya amawulire g'enkyukakyuka mu bannaabwe gwe musango ogubawalanya ne gubasibya. Kati ssebo ku ogwo bana NUP baveeyo basiime Muhammad Nsereko. Uganda tujogeddwa. Ekibuuzo kye nandagadde mindset nkulekere mu ddiiro kubanga gwe ayagala tubeere nga tusobola okurespectinga oba okukreditinga nduguwo bwana Muhammad Nsereko. Ekibuuzo kiri nti kuva ddi nga musango okubeera nti njogera ku binnuma ng'omuntu oba okubeera nti njogera ku binnuma abantu mu ggwanga lyange oba okubeera nti njogera ku binnuma ng'omuntu oba okubeera nti njogera ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga lyange kuva ddi nga musango? Kubanga bwe musango wali balanga Fazili, so kuva ddi nga musango? Bw'otubuulira tujja kuwa Muhammad Nsereko credit. Mindset ojjukira emabegako waliwula sitoomu gwayitanga diikuula okimanyi otandisa okufaanana diikuula oyo olira tandisa okufaanana diikuula oyo mpola mindset kati ye muntu alaba ekikopo bwati n'agamba abantu ekyo si kikopa naye mugiyite bucket mindset naye olaba abaana bali abagezi tolina kugenda buzaabuza ekyo nakigamba. So mindset as a matter of fact mindset y'omu ku bavubuka Bwana Nsereko baakozesa yena ndoza yasigala kuba isima yafa ne katalo wa mayafa. Mindset ojjukira emabegako waliwo akakutu ke mwaggulawo nga gundi akyaliwo ka platform ka page ako naye kwa bali bakata support kakali kali awo naye nga basically mwali mukabudde okubeera nga kaweebula kyagwa nyina okumuvuma
mwaka liko wabili kwenye isima na mwaka mkutungeno mchalo umumanyi XO yao Canada mchalo yu mkutalo umumanyi yu mchalo yu yangamba nagano juu nyinge mtu yamu mwada mchimanyi iti mchisange kiwe nanga chukusi makati wana nsereko asindika wano kwa mindset yata niku kuwanida na nabaluwa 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 nisabuduwe inoko kwa yu itagata mwada mchimanyi iti ati wana mindset kikali muno kaliko simu uvi kwa kukambo yu chaliwo I cannot take it away from you chaliwo ndabu ugamba chitikini wana mindset utukama ati titua credit where it's due wansonga ani nsele kwa wala inabajeyo mnupo viko sefisa nababeyo nga out struggle anyo kwanga titi tumu out shining ati tumu wa credit kuyabira kose how we mean wana mindset mirundi emekanga wana nsereko ayogera ku bana abasibiddwa muri bya utaya obugendo pa beni obugendo pa bererawo baba jema komera kuba tabaina musa titugenda wala nnyo mwanga nsereko bwaba ayagaliza nnyo bali alaika ku misango ya abasegirinya teyamulambulako wadugendo kumuyamba ku byokumubiringa out nako bafuna beyo tuyalinyayo tugene mpola waliwo abasiraamu bakwatibwa nnyo mu Uganda emirundi mingi n'ebisango sanga tebitegereka mama dinsereko yake eyimiriraana awo wenyini ku basiraamu waliwo saga y'okutta kaweesa waliwo omwami omu musiraamu bamuyita senfu kwesiyinza kumwera tayinza kumva muntu eistore yeekwasa endaku omusajja oyo yasula obunyizibwa bya nsusso ayula ngamuka koko kiriza nti yeyatta kaweesi n'agaana musajja ekiseera kyatuuka ne bamuta azi ne bamuyimbula ne bamwejereza naye tafunanga bwenkanya mama dinsereko aliwa luyi nga tamujjangayo olaza nga tamubeererangamu at least abeereko n'akantu kafuna eri gavumenti ngezo nabagenda wala mama dinsereko akolera bakolera obamanyi kwegamba gwe kyekigero omuwala kyeyakugambye igwe omuntu mwagala mubeere nga musiba abantu muteeka ku bantu ebisango sango kati balina na mirimu misango gye bakoze ate mubagyeyo okwebaza ani ayina okwebaza lwaki mama dinsereko ku saga y'ababbi b'amabaati teyavaayo mulimu be baasiba abamu lwaki tetwamulaba ku abo nga awuliriza ababbi bennyini abeeyimirira hii tumanyi nti hii lwaki teyeyimirira ku babbi ababba naate lwaki ayagala okweyimirira omuntu akozesa omumwa okwogera nti nange owembanje wembanga ndisobola okwogera mukutwala ng'omusango kubanga faziri kyamukwasa faziri ebbanga limaze nga limala nga mufolowing talina gwe yali avumita wemula he was articulate ku buli kintu kyeyali ayogera yaziiza musango ki eyazza emisango n'atulugunya abantu n'atta abantu eyatulugunya senfuka omusajja omuisiraamu omunaku yali kayigula era bwe baamusonyiwa yeebaasa kwegamba bw'olinga agamba nti ekisaayo kirituuka nga mwami museveni akooye n'okusiba abaana baffe bazaawamba bazaatulugunya ne bazatta katugeze bano bolivia lutayo olinga agamba nti balivaayo balina ofukamira yeebaze mwami museveni kitweyanziza naye babeera bazza musango ki ono omuvubuka gwe bakawamba bwambaale simayo baye bwambaale polinsi abadde mobilayiza yazza musango ki nga tetunalaba bwana nsereko ng'agenda mobilayiza yazza musango nga tetunalaba kulaba bwana nsereko ng'agenza okumuyimirira nti nange era nkyayinza okuba mu trap bwetyo yeemu kuba gyekanga gesi yeewaffe mbali n'okudda uganda ne bagenda bankwata mwerere ekisibu mba nzizisa musango ki wana nsereko wajjana neemira which is okay naye mba nzizisa musango ki lwaki oyagala tumuwe credit nga bennyini nnyini nga bitukola ate ne basindika abantu baabwe bajje batubeeringe out why just to mention a few ndabye abasiraamu bange nga nze babundabunda ndabye abanayuganda bayita mu mbeera empitirivu
inyigiriza yesa akubwana nsereko nga avayo tibuzayo wakikole omwala tiyagani iti wabana nsereko dalarumi wabana Uganda agende mu parliament dala government ewebera nga igamba nti omuntu alina eddembe ly'okwogera omuntu alina eddembe ly'okwogera nti akkiriza okuwagira omuntu gw'ayagala kasita abeera nga talina kikyamu kyakoze mubaleke exercising eddembe lyabwe ogwe mulimu gwa Muhammad Nsereko omukulu gwalina okugenda mu parliament akole ne banne nga tabyogera kikiri omuwala oli kyeyagambye abantu babufumu abantu babufumu byebyo nno munnayuganda nga tonaba kuvaayo ku social media kubaako nsonga z'owa sooka ngolowooza emirundi ebiri weekenneenya ebintu by'ogenda okwogera weebuuze nti naye abantu bano betugamba nti ba NUP basibiddwa ani abadde abasibye era kale basibiddwa nsonga ki ezibadde zibasibisizza lwaki twagala Kyagulanyi Ssentamu aveeyo yeebaza ababadde basibye abantu be naye nga tebalina nsonga bo gye bamuwadde tubadde tubasibye ku nsonga bw'eti ne bw'eti ensonga ezo tuba tulina okusobola okuzirowoozaako nnyo nga tetunaba kuvaayo kuzisaasaanya ku mikutu migatta bantu abasibe abantu baffe era baba banoonya ffe tuveeyo tubeebaze kibanga muntu kujja nakkuba oluyi ate n'akugamba neebaza kakati kye kino kye bakola nti okusiba ba NUP babasibe watali musango n'ate baagala bannakibiina kya NUP baveeyo babakubira engalo babeebaze nti mwebale kuyimbula bantu baffe eyo ye Uganda.